Mukama yebazwe kulamusiza munyere ya mukama wafe Yesu musumba Robert Kaziwe musumba wa Dominion Church International esangibwa Embuya olunaku lwa 27 March twaniriza omusumba omubulizi w'enjiri omutumi omusumba Robert Kayanja ngajja wano okusaba wamu naffe n'okusabira bonna abaana abaawo naye okusinga kwa byonna nga tuwaayo ekituute kino eri Mukama tujja kutandika essaawa 8 abasumba bajja kubeerawo abayimbi bajja kubeerawo jangu obeere ekitundu kwabo abagenda okuweebwa omukisa ennaku z'omwezi nga 27 March omusumba Robert Kaziwe abaaniriza wamu n'abantu ba Dominion Church